abazunga zunga nga mutwala yo busimanya butenti mbwe mubafumbira obuji mubaba konedde obuyumba bwabwe mu lubiji kumanyoko muli basiru mubadize kale bibanja byabwe mubadize bibanja byabwe mwe musinze okusiriwaza abantu lwaki musiriwaza abantu mubalimbalimba mubabuzabuza okwo kwe kusiriwaza nammwe muli batume kubatutta ebyabwe muve ku bantu temubawa buugi teri kawunga teri kubakyalira Yowero Ssenyonyi mwana temuddamu kulinnya mbantu abo Sekuritale jeno temuddayo tubeegayiridde abantu mubaleke babagobe ku bibanja byabwe basiriwala abo aba bantu bawungawunga dda gwe nammwe ababasiriwalirako mbu mubatwala mu kkooti yaawa Bungereza Sudaani oba yaawano bweba yaawano wacha kkooti zezimu ezi zezigamba eyagulawo 2-2 ye mutuufu eyagulawo 2-15 si mutuufu kumanyoko gwe mukazi gwe awulebeesa akakoko ganda osiika enkoko olye ganda osiika akakoko olye toyasama yasama tokaabirira bantu mmwe temwategeera batabani bammwe baavu mwenna muli baavu mwalabye enju kafulumyeyo na nkoko kyekyobugagga ekibadde mu nju abadde n'ennyumba n'ekibanja abadde n'enkoko ye genda ofumbe enkoko temutusiriwalirako mubakube mubagobe buli wamu bagende bazunge busula butambula butambule lwa busiru batabani bammwe ffe ffennyini buli omu mwavu baliyala batabani bammwe be bakozesa ogenda okukoona mu bitundu ebirala deni mu bitundu ebirala olw'okuba buli omu mwavu kyebiri ebiri be baleeta nga babaleeta mu lubiji koona amayumba naye ng'ekizibu ffenna tumanyi we kiva mmwe basiru mmwe bwe tubagamba mbu temuli mu byabufuzi bino tebiriika ani oba ani bwe muba temuli mu byabufuzi namffe tetwagala kuyingira mu bibanja byammwe tetwagala bannange mubaleke abantu bano abasajja baabala baasooka kwavuwaza mmwe basirumu abazunga n'obukoko negundi n'enkoko yennyinza genda ofumbe enkoko saagala kuwulira nga musinika amannyi osanga ekisajja nga kiina olubuto obiraba binene wano kiina olubuto kiina omutwe munene n'ekikazi kye kinene bali omwo mu kikomera mbu nabo tebaagala munda puleesa zibakube mupiire mu nju ng'eri kinyooka mmwe basirumumwe Sekuritale jeno gwe nkwegayiridde mutuleke n'abo ababakabaka abagenda bazungira singa mutegeera mmwe n'ababaka abo temwali bakkiriza kujjangawo bino ebintu tebitandise leero okutwala ebintu by'abantu okwokya ebintu by'abantu gundi Besigye bazze bakyalira abantu ba Bobi Wine bazze bakyalira abantu mu lusanja wa buli wamu bataddeyo n'ebyabwe ssente ne babawa kiki kye mwali mulabye ekiriwo ekyaddawo nti ono yadda ku kibanja kye Minisita Mayanja azze omuntu ku kibanja ssaawa emu ku makya ssaawa 2 nga bamugoba ku kibanja kye tabugumako nga mmwe muddamu mugamba mugenda mu kkooti mugende mububbeko n'ezo ssente ze busigazizza mugende bufumbe enkoko ezo ze busigazizza bano bannamateeka nabo bagezi babimanyi tebiggwa kkooti bulijjo zigulamula ne zigamba eyagulawo 2-15 mukyamu owa 2-2 mwebiri ye mutuufu busiriwala ebyo bigambo bya Kabaya ng'atabukira abantu be bagobye mu lubiji be bamenyedde amayumba gaabwe asabye ba MP ababadde bagendayo okukyalira ku bantu abo buli abadde ayinayo obuyambi bw'atwalira abantu abo balekerawo kikola ng'agamba nti n'ababawadde tenti ze basulamu tebaddamu kuzibawa abo abantu lwe bajja okuzuukuka bakitegere nti be balina okwerwanirira naye ba MP babatwalira obuyambi obwo kirowoozesa abantu bano nti tetulina kwerwanirira tulina ba MP abatulwanirira bwe munaayiga nti mulina okwerwanirira mujja kusobola okugoba abo abagoba ku ttaka lyammwe naye lwe munalowooza nti mulinayo omuyambi ajja temujja kusobola kusituka kujjawo kizibu kubanga ekizibu ky'okumenya amayumba gammwe kiviira ddala ddala waggulu bwe munaagaana okirwanyisa ne mu receiving obuyambi babaleetera obw'obuwunga n'obwa tenti ze mwebakamu mugenda kukomekkereza nga mubeera mu tenti ng'ate amayumba gammwe bagasaanyizzaawo Mayanja azze omuntu ku kibanja ssaawa emu ku makya
sawa biri nga bamugoba ku kibanja kye tabugumako nga mwamuddamu mugamba mugenda mu koti hey, mugende mububdeko n'ezo sente ze busigazizza mugenda bufumbe enkoko ezo ze busigazizza bano bannamateeka nabo bagezi babimanyi tebiggwa koti bulijjo zigulamula ne zigambe yagulawo 2015 mukyamu owa 2-2 mwebiri ye mutuufu busiriwola enyumba endala zo zasigaddewo bo baalya mmere kyabo abaasigaddewo twagala batubuulire singa kye musingana okulowoozaako mmwe abaatwaliddwako ebyammu nti oyo ye yasigaddewo ng'ani nebwe muba temunnategeera ekyo kyekyeka toyasama binyanyankule mmwe musasemenga bwe mulya temutumanyira tetwagala kudda mubiwulira nno mubugobe nema temuyimiriza mulimu gwe tuliko kugoba bantu ku bibanja ne ku lukalu mwe oyina ekibanja oyina osigaza ekibanja osigaza kyaki